Sibeta no Sheebah. Bulungi sawo wasata nsebo. Sheebah no mu ontegedde. Hani. Tontegedde mukwano. Sikutegedde. Sheebah nze muku. Mukunja. Oliruddawa. Nagizeemu ko wano, nduko wano mu ddwaliro naye obulwadde mpulira bunnuma nnyo. Muddwaliro lyawa? Ndi eno waggulu ng'oyambuse n'oyita ku muganzirwazza. Bana nze simanyi nayo, gundi ono abadde anzigye wakateyira. Sooku, osobola okujja n'ondabako? Sheebah, the Watambri Ranga Katwe. Is a Navi dog where Avanzi? When Kula Giri Robo Sabolo could Giovanni not to send never send the common to Najana Kununa. I'm a best man in front of any man in Kama. I take home more. I'm going to go to the house. Twakulinze waka nga tojja kati ate n'otakubira anti bulina simu kuba obwedda tulyo ne tufumba lanchi obwedda gye tuli ate kati yatugambe waki obwedda takubira olina bate mukubira wakamumanyiwo anze mbadde mutulera gundi ona oyo ansanze waka mutulera nakubira ne kumugoya kugamba nti mwanyinawe lavumase naye n'agaana omuntu ani lavumase sibitegera byongamba naawe. Ngolaga n'obulwadde. Tebe nabo Sheebah. Singa watukubidde ne tujja mu ddwaliro na anti Brina kuba obwedda tuliyo babiri nze n'oli gundi oli omuwala anti Brina gwe tubeera naye nna. Nati nabadde n'adumanyi nasoose kubiraba enneesiga ennyo naye ne bagaana okujja. Nze obwedda neebase nga mmanyi nti wafumbye ne lanki n'otajja. Era obwedda tuli ne tumugamba lwaki tokubirako Sheebah. Kati nze nnyine essimu gendi kuidoma anti gundi oli kuba era ngambye nti yambala ne ntula omuntu abe ne mulinda nga manyi ajja angambye nti yambala ekiteeteeyi n'agamba nti oba agenda kwambala wiigi ki nga nze manyi bantwala ku byakuyimba oba vidiyo kati olugize kwe kugamba nti gende oyo gundi nannona kwe kutuuka mu mmotoka kati nebamukubira essimu yagamba nti mulwadde. Sheebah, omanyi andeetedde situresi ez'okulwala kuno? Amaya ndetedde situesi ez'okulwala kuno. Wannayi soda. Nedda, soda muli mukumbuza bibuuzo nze obwedda sina kye mmanyi waka. Kati ate munzigyamu enseko. Nedda, nze bwabeera nabo sibamanyi, nze nsanga waka. Sheebah, sikyaddamu beera nabo, sikyaddamu beera nabo. Wamaze akeera kumakya n'atuleka wakati ola anti Brina soyogedde naye. Tonsazeewo n'anti Brina. Sheebah, kati mpuliriza. Siriddayo. Walavu mase ya domo tunulako ya domo lengerako. Ante ya mkubi. Kubanga ya ndete razi situresi zinu zona. Awasila manye ze bagamba. Atugambi. Sheebah gumi kwa anu kwa anu. Anze nchita maangulaba ye. Abantu weba yogere vigambe ye. Nze nachita. Abantu weba yogere achi. Nze olaba ye. Chibanga kuwata mato. Kitabaga fumbi la kovi kuta ye. Abantu weba yogere anti aline lavu mase ye. Nze sabi tuwalangachi. Chikuru. Sheebah, siri damu ya dolo waza kulavu mase ya domo lengera. Anze siri manyo oba ya mumazo wa ya badamu ya mbako abantu bangamba mbwa mu ya mbako buya mbye bila la siri manyo. Tomu tuwa baku ya mbako chigana mu nyongeza te dobo. Nenda Sheebah, oli mtu fo kuogela kuwe ni nsonga ili woga. Tika samu sasi dobo rade ya tulese ya fete ya tuga. Sheebah, siri mudira, Sheebah, siri mudira ya de ya da. Alayire, watabde yo kuwa urusi liru wa gamba. Ujuki oli utuwa liru. Soda, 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 soda. Ejo wa bade waka. Na mtu bulina nga jari. Sheebah, Sheebah. Kwa kumbu za bibu zongale yali musanyifu. Netubela awo, tiktoku, netuku wata yo. Nela kumbu zela kuchalavu mase. Kuchatuku mama. Ya gamba ati lavu mase. Zabintu biye samani na haka. Ya gamba ati lavu mase. Sheebah,
Kankubuze. Ya lafu mase Sheebah. Sibima. Noga matibe mwone la muvideo. Sheebah. Kata kulimba mwanyina. Sheebah. Sheebah. Mza nasiga za katini ne waba mkene. Mbasu bolo utunula utunuzi kuchigereche ye. Ni mara. Ebi ambanchi mani baba abitu alo chitegele. Nere labo nere de kubanga ambi Sheebah. Asiku bone re. Anti labo Sheebah. Sheebah. Anti Bruna ya mrabi lila sinze. Yes, you may have a jam of your mother, my aunt, or a studio. Kubera and Gogina Kambala, I'm not sure. Sheebah. On Jagarato and Jagaran Gamukwano, Gulia Novias, Zemus, as some rabbit. The mother city might not be a Kangwa, Zangana Kumugans, Sheebah. Tang and Doctor Kangaba Kamera, Sheebah. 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 Kati, you must have been taken as a demonian call Sibitege la kastanku sasi. Wangambe nyindo nyankole omanyi. Iwakambe la yo erambe la usibitege la. Sheebah kati. Bia wandi mbuli zanti obanga ngakale bia video. Nse mwama nyaga imba tobi mbuli za wanino. Mubantu. Neka Sheebah. Sheebah tukene mpona. Nebio Sibimanyi wavula sinarwana we. Sheebah tugende mpola singa tato ango kumbuzi anti wadide mbiache vivuzo vyotamani. Sheebah, ndi mkwano gwe siri mkwano gwe. Oli mkwano gwa nebi vivuzo vinemi. Nia agambe Sheebah je waneno, vya asobolo kumbuzi. Sheebah kati Sheebah. Hei vivuzo vinemi ya babina, chilinga pepa wena kule maa, chyo mbuzi za chinemi tu. Kati msasi mbe mbuwa, hei kufano. Chinemi ye. Gwani tonjala tonjala chinemi banai sija ganto ba chinemi toyinza mudira kwanza buli muntu mwagala kabe mwana muto chinemi toyinza mudira kati ugambe nti ngo mwana muto bonde buli muntu mwagala tikati ate ya gambe ajja wano ine zikabe muto kabe muchi kabe muchi zisina gwe so buli muntu mba mwagalira yo chitegera kwa muntu ayina musanga Sheebah agambe ye najja wano yabo uwe yaba mwagalira ne kwa so dawacho nemera kati nkubulire chibado Sheebah kuba agambe Sheebah gwe njagala mukubire Sheebah Sheebah bwatuka anena tuzi wachi tuzi na anti Bruna anti gogwa ayagala Anti fenda tubadde ye waka kati yeye atamulabe mubadde yeye ata ati anti Bruna wacho isenze gale tubera yo fembi na anti Bruna macho akedegena kutumanyi bi mufako nze gogwe njagalo ndabeko gogwe njagalo ndabeko chiri wache nkambu wadde soda yo mubere yo mbera yo wacho atombulize yuzo kumoko muzo mbere yo yo na soda naliyo na naliyo na jona nze sibera yo je mubera yo singa kunte kamwezo kamera Bene bya kamera bikomane tebigenda genda wano nafe tubadde tuzze mula bakoko bana zalombi se wakambu ate mbwati tuina wetu laga ntabe ntabe mbumutwali rogoiza obutawunga mu kwenda aliyo ne simpo kiro ni kimaji afa mwagala jidde wabanna Sheebah cheche ko kale gugo mwano gufudde oguli mukuguru guli mukuguru Kati nze bayinza okungamba ekintu ekyo nti mulwadde olaba mwana gwe bagamba nti mulwadde omutima ne gubaamu wano teguli woguli mukuguru kati ogenda guza oyo otya wano kwe gubadde n'egibansa omutima guli era neeka nze nga baŋŋambye nti wamma mulwadde olaba mwana gwe bagamba n'odduka n'obula n'oggwa ekiggu neeka nze yabaloza mbu mbitutaawo nga sirina ssente nti oba mpeyo bakakasiza eddala nti bambi alumiriddwa okiwulira Wabula nkitegedera olukulabye aha wandigambye ye ekintu ekira nti ntikale ntigenda oyite ne Bruna andaba obulwadde nti ndigulwadde kuba bayinza ogamba mbu nno nnimba kale omutima gulazeewa mukwano guli mukuguli teguliiwo wanange neekanze so obuteekanga ewaka wavuddeyo oli mulwadde watuleseewo na anti Bruna yagenze n'ono semwakedde ne muvaawo Nyati nze nabadde mbimanye ebyo munno nyo. Era bwe da nebase tulo bwe da nebase. Omutima guliwo. Sheebah, katukole bwe tute. Ebibuzo bwe tulegero biwulira tumusabire sala. Artist tugende kutubereme kubanga twalemereddwa ake kintu. Weta kwatayo. Tenza kutakwatayo mpozi nga tuli bakiriza. Ne wakansa bi ne wakansa bi ajawo. Ne rasimanyi katonda gwembadde ku lwansonga. Ewaka era gundi wajiddo oyo. Mbadde mazo okusaba sala nge yange yange ajja kuona. Ajja kuwona, ajja kuwona. Ngenda musabirako okuwona. Ngenda musabirako okuwona, saala tisobola kukwata. Yigenda kugenda mu makubo omwe, genda tumira omuntu mulala. Sisobola, sisobola, era mbadde mmaze okusaba n'okusoma Bayibuli. Ojjukira olimbala Bayibuli? E Bayibuli nakati nkyagiina, wabata olujjukira era. Era la kati alina bali. Omuntu kugobera n'abantu abalala, eh? Obula, kakati eyo Bayibuli ogyaba. Njirina, nedda, Bayibuli njirina, eh? Tolabo ono namuvaako dda kasana muli anti no yafunayo omulala era bangambe ey'omuti baafuna abalala beyasaawo olimba lwa Bayibuli
Zempulia njagala kuba wa Sheebah ngamba ati Mukunja muzalira je yanjule kati agambi nti bwojja n'omulaba anene agenda gende entebe omwanjule entebe bavaayo tebaliyo bagenda yobugerereyo entebe bavaayo sikuyimba jajja wange kasita yaffe entebe bavaayo bakale bafiirwa kati Mukunja agala kwanjula kuba omulaza omutima nti esigamba de nyina akasente singa ngerawo nendaba ne kubaana naye kati mune siritegeera nange omutima gwawungadda kolona biki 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 ne gwoli naye Sheebah wamuwanga ki ekiruma Mukunja abula nange simanyi gwe muli olowooza ki ndoza butagenda kulaba ku baana bange kubaira naye baba baana be manya baba mikwano gye bali basatu omulenzi n'abawala aba The soda want a mukwango mutalimuna kuye gwene wayogeze bi sangulo mwali the soda want a moyi kati Sheebah Mukunja tukoze na eti lailo bagenda kwanjula tugenda kwanjula setting nakuzo mwezi bakwanjule mwezi Sheebah Mukunja soko tukakasomera kwa Sheebah. Solaba mwe. Mwenze mwanta maye. We mujja mumala yo muntu taina ke yesigaliza. Sheebah matu kwa mwanta. Bari bulijo. Matu kwa nakule sabwe watele kanombu etele. Sheebah tukule kote. Oya garatipe mkama kama Mukunja. Fetu nizo kwa tuwa iliza. Mukunja ugenda kwa njula Sheebah. Obone rede. Omulabo. Ulida yogira, ulida yogira. Seda yo alavu mase. Sia, inzobi ya kuwanga sina sente zaabyo. Na labi dada yangu mtima kugenze, Mukunja. Mukunja ba kuloga. Nga Mukunja ya gambi dada la neda, nze mairafu masi. Zinabe wakabanga, abe wakabanga amba, echintuwa chomuna yo chikakasa. Kwa hega ya tukugalamize, atabe wakamba, abe wakamba mani bakuba. Kama, hega ya tukugalamize, wamuku atakunga amuagala. Mbuka aneda bantu webabi ngamba, inga antikari. Mukunja bakuba. Tale mera ko kubana babantu. Bamala nochi kakasa. Nze nabire kanze sina chimani. Mukunja kakasha Sheebah. Sheebah kati ye wange mbulamu ya numirirwa. Abantu Sheebah. Abantu bibali bagambe ebyo olubuto mboli no olubuto amba bitufu. Siri olubuto nze lubuto lwani. Singa nbansi badde okuzala zogola bansi. Ninda babana bange bakule mu biru yisima nasari asfa nena ntumbo shifula ata kirungi nabagamba babana wante kaka kazinda aloga na yawulira babana ne nkola che no bangamba kati togenda kozala yo balala togenda muzali ne uli wangamba chimukunja chisana kuzalira wera bibi nzonde nze wangamba bwagule mumbwa Soda, sivika, soda. Soda, nali nimba. Sheebah, emumbwa yali agulachi, msaki atamalayo. Ama jesi tuwa tunyumia kumbozi, nti omuntu wa bazadde. Sheebah, kwa chito kakuba Mukunja. Ndeka. Ndeka. Ama jesi tuwa nti omuntu wa bazadde. Emumbwa ezo zangu ya nesereza omukazi. Wansi ato mwana aitamu kama chona rinchi gamanti. Chwa mkazo nesobolo musereza. Nazala mango mwana natalalira.